Neyo gye ŋŋenda ate era wala. Yesu otuggye wala era Yesu otutwala wala. Yesu otuggye wala, otuggye wala nnyo, otuggye wala, otutwala Yesu oyo Yesu atuggye wala. Yesu atutwala wala. Yesu atuggye wala nnyo, atuggye wala. Bukya munkwata late, naye nange ŋŋaanye leero. Leero nange ŋŋaanye okunkwata late. Leero nkedde. Mbaaniriza mu kifo kino mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Lunaku lwa Sande, mbakulisaayo mwenna mu yonna gye muyise. Abagenze ne musaba, mbakulisaayo. Naawe ataafunye chance esaba, nzikiriza Katonda omulungi ow'ekisa nga ogenda kufuna ekigambo kyo eky'olunaku olw'olwaleero. Mukama ajja kublessinga ne service y'olwaleero. Nsaba osharinga evidiyo eno okusinga ne bwe wali osharinze endala, tusobole okubeera mu kyaki tufune ekigambo kya Katonda ffenna wamu. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 13, omwezi ogwokusatu, omwaka gwa 2022. Leero tugenda kusoma mu ssuula emu gye tugenda okusomamu n'enyiriri za njawulo. Kati osobola ogisoma yonna okuva weeva paka weekoma, naye tugenda kusoma mu kitabo ky'Ebikolwa by'Abatume, essuula ey'okubiri, olunyiriri olusooka. Ndwagala nnyo, sisobola dduleka, ngenda lugenda kukola kinene nnyo mu bubaka bwa leero. Ate olunyiriri olw'amakumi ana mu olumu paka ku lw'ana mu ennya. So simanyi bw'ogenda kiwandiika, osobola okukiwandiika nti Acts chapter 2 verse 1, noddamu n'owandiika Acts chapter 2 verse 41 to verse 44. Kyonoyagala kyoba okola, oba osobola okukiwandiika kyonna n'osoma essuula yonna n'ogimalayo. Olunaku olw'Essande tuba tetutera kubeerako na politics, era tugenda kubeerako politics, naye olw'ebigwa tebiraze kugenda kubeerako security alerts, kubanga waliwo ebitalinda. Bwe wabaawo ebitalinda, tujja ne tubigattako ne tubyongerako, then ne tugenda mu service y'olunaku. So don't miss security alerts z'olwaleero. Era njagala nzigendemu mangu tusobole okufuna time ey'ekigambo kya Katonda nga ewera. Mbaaniriza mwenna once again, buli omu wooli wenna okwetoloola ensi yonna, naye ak'ensusso njagala okutumirako ng'ondabira Uganda, ng'oteekako data wo ng'oli Uganda. Mukwano, weebale nnyo, weebalire ddala. Katonda omulungi ow'ekisa akuwa omukisa, ate era ateme ekkubo awatali kkubo. Ze eza data ozifunenga n'ez'ebirala ozifune. Waliwo oli nga ye bw'aba olwejjako bulangiti bw'ati agamba, "Ha, kati ate oba data wa ASP ngenda mujjawa?" Asooka kufuna data oyo. Waliwo abali mu side z'ebu USA, Bungereza awo bwe watyo, bankubidde essimu nga bambuuza, "Owange, nga tetukulaba kunze, obudde bukyali?" Nti aa, kumbe essaawa zaabwe zazzeemu zakyuse. So mwenna ababeerayo nga muninze, Mukama Katonda omulungi ow'ekisa bampera omukisa. Njagala okutumira abantu b'e Juba. Baŋambye ekiri e Juba, Juba mu garagi, waliwo garagi awo emu e Juba. Baŋambye tobanyumiza kigambo kyonna nga ASP atuuse. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okunjagala, naye tuleme okubeera abawulize obuwulize. Bayibuli egamba, Pawulo ye yagamba, tuleme okubeera abawulize b'ekigambo, wabula tubeere abakozi. Bayibuli bwegamba, tuleme okubeera abawulize obuwulize nti e wabula tuwulidde ekigambo. Oh. Kiri ekigambo nkiwulidde, nkiwulidde bannange, kiri ekigambo. Aa, si kubeera bawulize, naye Bayibuli egamba tubeere abakozi b'ekigambo. Nsaba Katonda omulungi ow'ekisa akubulesingeyo n'ekigambo wakiri ne bwe kiriba kimu, ne bw'oliba tozeeyo okundaba oligamba naye waliwo akasajja Katonda yakoogeza ekigambo ne koogera ekigambo n'olwaleero nkitambulirako. Kubanga nange nnyina abasajja abaayogera ebigambo eri obulamu bwange. Waliwo abasumba bange abaayogera, nali nnanaagira nnyo abantu nga bansekera musumba n'aŋŋamba ate ggwe oli puliica wa kabi. Okimanyi nti oli puliica? Ne mmugamba nedda, n'aŋŋamba genda mu maaso n'okubuulira. Pasita wange nange agenda mu maaso n'okubuulira. N'ansabira n'aŋŋamba tofaayo. Ne Musa baamusekerera. Owulidde? Ne Musa baamusekerera nga nanaagira. N'ansomera ekyawandiikibwa nga Musa agamba simanyi kwogera nze nanaagira. Ne ŋŋamba okay, kati bw'aba nga ne Musa bwe yali. Waliwo omusajja yayogera ekigambo ekyo mu bulamu bwange paka n'olwaleero nkyakitambulira ku gwe ne bwonsekerera ng'ebigambo bintuze. Manya bumanya ne Musa baamusekerera awo ne mpitawo. So naawe nsaba Mukama akuweyo ekigambo mu bulamu okitambulireko ennaku zonna ez'obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Ab'ejjuba mbatumiddeko nabagamba omuliro abe Erego, Erego babazeemu. Mujjukira kali akatale ka Erego ke nabagamba Erego wali wali ku boda babazeemu ekiro. Ku luno bayokeza amayumba, ku luno tebayokeza katale, bayokeza amayumba. Waliwo omusajja abadde yazimba, azimbyewo guest house ze, loogi ze okusuza abantu awo ku boda abalemereddwa okudda eno oba okudda eri, bagira basula awo enkya bakeere bagende. Abadde yakazitekamu obukadde nga 100 plus, zonna bazokyeza. Poliisi nejja ng'erina oluzunzo lw'amazzi, yalukubye wano nawali ng'omuliro muyitirivu, negamba bannaaye tetuleese mazzi, ne bavuga kilometers 270 okuddayo okukima amazzi bakomewo. Zatandise okujja ku ssaawa nga 4 ez'akawungeezi, zagenze okukoma, emmotoka ya poliisi yagenze okudda ng'ennyumba zeezikizza nga zonna zisaanyeewo. Erego mwe bwe tubagamba mulowooza tusaaga, naye Mukama yeebazibwe. Bino ebintu bye mulaba temugenda kuddayo biraba mwaka mulala. Bye mulabye mu gwokusatu gw'omwaka guno temugenda kuddamu biraba mu gwokusatu gw'omwaka ogujja, kuba gwe guno ogwokusatu. Museveni ze zino ennaku z'omwezi 13 ogwokusatu Museveni zasembyeyo okulaba. I can bet ate agenda kulaba vidiyo zange, vidiyo yange, kubanga era zonna aziraba. Museveni leero ze 13 ogwokusatu zosembyeyo okulaba. Gwe zannya bwati bw'ayogera Mukama, tereeza ennyumba yo kuba ogenda kufa so togenda kulama. Ekyo ani yakyogera? Ani yakyogera ekyo? Kabaka ani gundi nabbi ki yagamba Kezekiya, gwe Museveni togenda kusonyiyibwa, olimba. Nalabye Erweru ng'afukamidde mbu Erweru don't pretend, Erweru don't pretend, Erweru don't even pretend okugamba buno biki. Bw'oba oyagala okukola ekintu ekyo ng'okiwulira ku mutima, ddayo ekaseese wali we wakikolera, w'oba odda ddayo ebyo bye wabadde weekozaakoza mbuno biki, ddayo ekaseese obikolera ekaseese ate nga toli mu uniform. Genda ofukamire wali, gendayo ng'oli wekka, ne bw'obeera mu uniform genda ofukamire wali ekaseese weenenyeze Kaseese. Never, don't even pretend. Genda bw'oba oyagala Mukama akusonyiwa, asobola okukusonyiwa kituufu. Genda weenenyeze ekaseese, weenenyeze eno gye abeeno bewatta bewatta. Era Mukama akugamba genda ekaseese, ab'ekaseese bwe bakusonyiwa Mukama ajja kukusonyiwa. Bw'oba tosobola kulinnya Kaseese n'okola ekyo, you will never be, tolisonyiyibwa. Nze nkubuulidde, ota abaana ba banno bw'otyo neweekozaakoza. Naye obulokole oba bannange bw'abaaki empuku, obulokole bufuukidde ddala empuku y'abanyazi. Museveni, prepare your grave. Nkubuulira, Museveni prepare, Museveni prepare munnange. Ate okimanyi, naye bw'oba tokimanyi, senga obadde omanyi, senga obadde omanyi. Waliwo security alerts zino njagala nsooke nzijewo, njagala muziwulire bulungi. Okutta ente no kasooke kino. Olwaleero ngenda kwogera ku bintu bibiri. Gwe omuntu omunnayuganda, leero nzize kwogera na bannayuganda mu lutalo olw'omwoyo n'olw'omubiri, mu kwenunula okw'omwoyo n'omubiri. Tulina ebyokulwanyisa bibiri. Ffe mu kampu eyaffe ekyokulwanyisa kye tulina ekikulu kye tulina okunyweza bwe bumu n'okwagalana. Leero nzijiridde mmwe. Obumu bwetaagisa eno. Kati okulwana twetaagisa okulwanyisa omulabe waffe. Ebyo byombi byakulwanyisa. Ekyokulwanyisa ekikola ewaffe ekituyamba bumu, ekikola ekyokulwanyisa ekituyamba ku mulabe waffe okumuwangula kuyimirira kulwana. Bye bintu bye ŋŋenda okwogerako olwaleero. Wandika ekitabo kya Acts chapter 2 okuva weeva ogitwale weekoma. Nze nja kujjamu ennyiriri ze ŋŋenda okusomesaako. Ekitta nte kigenda kweyongera, okutta ebisolo mu ggwanga kugenda kweyongera. I repeat, okutta ebisolo kugenda kweyongera okusinziira ku miitingi ezituula mu State House. Bagenda kutta ebisolo by'abantu. Diiru eri bweti, omulamwa guguno. Bamakinga sure nti NUP esigala mu Buganda. Bamakinga sure nti NUP esigala mu Busoga ne Bugisu. Ezo region 3 zo baazitadde. Naye bagambye bwe bati, NUP tegenda mu Western Uganda, NUP tegenda mu kitundu kyonna ekyabalunzi. Balina okugifeebya, balina okugyonoona, balina okugisembya mu kitundu kyonna ekyabaki ekyabalunzi. Oba bali mu East, Abakalamoja, simanyi Soroti, simanyi wa, ezo disitulikiti zonna ezo ennunzi ezo zonna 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 ne Western Uganda tebagenda kukkirizaayo NUP kubukalayo. Bagenda kwongera effujjo mu kutta ebisolo by'abantu mu linnya lya NUP. Bagambye bwe bati, balina okumakinga sure okulaga Uganda nti NUP kibiina kya Baganda. Batandise, Museveni yawadde ba propagandists ba propagandists be okugenda okusomesa abantu b'ebitundu ebyo nti Buganda esazeewo okubattira ente olw'okubanga gavumenti ya Museveni yaggyewo emmwanyi. I repeat, ekintu ky'emmwanyi bagenda kitambulizaako politics nti Abaganda bagamba oba mwatwonoonedde emmwanyi nga mwaggyewo emmwanyi, nammwe ente zammwe zife. Mulaba Museveni, bino mbijja mu State House wennyini wembadde nzija, byonna byolaba byolabyeko 360% byonna mubirabye, si bwe kiri? Wenzije ne kino ekyemmwanyi yakiggyewo akigenderedde. Kakati ayagala kukozesa ekyemmwanyi ayonoone Buganda, ayonoone Abaganda, ayonoone NUP. Mmwe ebivubuka bye bawa okugenda okutta ente z'abantu, ebimu ku mmwe bagenda bakuba amasasi. I repeat, abamu ku mmwe bagenda bakuba amasasi. Okutta ente kugenda kweyongera mu bitundu ebya kugenda kweyongera mu bitundu ebya Kyankwanzi, Kiruhura, Lyantonde, Mbarara, Ngoma. Ngoma, mwabe Ngoma, in fact Ngoma ne Lyantonde mwe number 1. Ngoma, Lyantonde, Kyankwanzi, Sembabule mwe number 1. Nabagamba abo abasajja ku bo Western Uganda ezze erya Sembabule eri mu Western Uganda. Ebyo byemudda mugamba nesaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Mawogola, bo bagiraba nga eyo Western Uganda. Mawogola, Kyankwanzi, ebyo byemugamba mbu simanyi oyo, simanyi ani, simanyi Kabula, simanyi buki, nedda, bo Uganda bagirinako maapu eyaabwe, oyo yonna Western Uganda. Kati mwe ab'eŋŋoma mwetegeke, faamu z'ente eziri mu bitundu by'eŋŋoma. Kati listen, mwe ebivubuka bye bawadde ssente okugenda okukola ebintu ebyo, abamu ku mmwe naddala abava mu Central bagenda bakuba amasasi. One, bagenda bawa okukola ebintu ebyo nga mwambadde T-shirt eza red. Kati gye mulaga waliyo abagenda obbakuba amasasi to confirm nti ba suspect betusse bambadde NUP. I repeat, bakukuba amasasi ofe nga tokyasobola kwewozaako, wabula ng'obujulizi buli ku mulambo. Kati mwe gavubuka mmwe agali aido, abo abasajja mubayita bantu. Bagamba ddereeva wa Kaweesi nti bagenda kutta Kaweesi, ye bamuleke. Waali Wambewo, Wambewo ani omu baali bamuyita Owula and Wambeso, Wambeso, Wambewo, Erawo, Erawo and Wambewo. Webali dereeva negundi bodyguard yatakiriimu, dereeva yakirimu nga ye bamwashuwalinze bagenda kumukola ki, kumuspeyalinga. Waali omuwala wa Kirumira ono yafa ne Kirumira, bamukakasa nti ye bajja muspeyalinga. Oyo muwala waali teyafa ne Kirumira. Dereva we ono omuzungu, ono omuwala ono omuzungu, ono omunamawulire yafudde, dereva we babadde yawaayo omuzungu nga bamugambye ye agenda kulama. Waali, waali dereva we. Mmwe birenzi mmwe ebisugumbiza, mbabulira amawulire ge mugenda okulaba ge bagamba nti bakubye abatta ente, abo bennyini baabwe, wabula bagenda bawa obukofiira n'obutishaati obwa NUP ekiro. Mugende nga muzungazunga, bakukuba amasasi obudde bukye nga gwe wafumisa ente z'abantu ng'oli mu tishaati ya NUP. Mukasalanga yaako, mukasalangayo ne mukatambuza. Ate even next this week etandise leero oba etandika enkya, mugenda birabako. Mbabuulidde, Museveni agenda kutta ate ente atya ente wano. Buli kitundu ekirimu ffene, ffene agenda kulinnya. Bane bano abasajja bazibu. Ffene, waliwo abantu abagenda okutambula nga bagula ffene oba nga bagula ebisasala bya ffene, ng'oli alina ekigaali. Bano abantu bano abasala ffene, ebyo ebisasala bya ffene bagenda bigula buwanana. Oh, erinnya ly'obutwa ndyerabidde, sirina galinoonya. Kati obutwa bagenda buteeka ku bigundi bya ffene ebyo. Era bw'olaba emmotoka nga yeetisse ffene ng'ezunga mu kitundu ky'eŋŋoma, mugyokye. Bwe mulaba emmotoka ng'ezunza ebintu eringa etwala ebikuta nga temugimanyi, ebyo ebisasala bya ffene bye bataddemu obutwa bagenda kubisuula mu faamu zammwe. I repeat, mbabuulidde. Mukama yeebazibwe ASP Asiimwe Wire platform. Ogwo gwe mugaso gw'obuuma bwe musonda. Ate senga simwe nandi bisobodde obitegeera, naye olw'okuba mmwe muli part ku kintu kino, Mukama abawa omukisa. Buli ayina kye yatoola, Mukama akuwa omukisa. Ogenda kusanga faamu yo yonna nga yonna ekongose, egudde ku ttaka. Bagenda kukwata ebisasala bya ffene birimu obutwa, babikasuke, babikasuke, babiteeke mu faamu eno n'eri n'eri. Ente yo ku ffene ewunyiriza buwunyiriza lusu. Buli eneeryako, buli eneeryako, buli eneeryako. Bw'osanga omuntu azunze ebintu bya ffene mu kitundu kyammwe awali ente, mumugambe asooka alyeko, mumugambe asooka alyeko ku biwuzi. Ffe nga twabirya, takugamba mbu ebiwuzi bijja mutta. Ebiwuzi tebitta. Asooka abiryeko tulabe. Mugiremu akawuula kagendeddemu, asooka akalyeko tulabe. Mumuteekawo eddakiika 30, mulabe olubuto bwe lutandika okuwaga nga olwofona Opondo. Opondo yawaze olubuto yenna ali bwati, alinga kakwerege. Naye bannange, ate mmwe muwulire oba nkiyiseewo kino ekintu, oba ndeka ebisajja bino bife n'ebikazi bino bife. Mugenda kufa mu NRM. Bannange, tugenda okuziika abantu mu NRM, anti mwe mwagikwatako, mwe mwawagira Museveni. Mugenda kufuwa NRM, mugenda kufuwa. Naye bannange, Museveni musajja ekyo. Bannange, leka nkireke mukirabeko, munzikirize nkireke. Bwe tunaziikayo emirambo 7 egye NRM, mbagambe nti ekyo kyenabadde ntegeeza luli. Mwepankapanka obanga mulowooza nti Museveni munnammwe. Museveni agambye bagenda kusomesa abantu nti kino Abaganda be bakikola. Eri kyatandise ku ground, babagamba bannange Abaganda, Abaganda batandise, Abaganda ku lw'emmwanyi, Abaganda bekyusiriza ente zaffe. Kati bakubeyo ebivubuka ebiganda nga birimu NUP. T-shirts kikonfamingibwe ddala nti nup ye mulabe w'abalunzi. Buli mulunzi woli nkubuulidde, buulira munno Museveni agenda kutta ente zammwe. Kati senga nze mbadde e Uganda ne bampa ebyo ebisasala byaffe ne baŋŋamba bivuga obitwale, ne mbitwala ne mbisuula ekisozi, ne mbitwala ne mbisuula ekisozi. Buli lwampa mbiyiwa kisozi, buli lwampa mbiyiwa kisozi, buli lwampa mbiyiwa kisozi. Ne bannange, Museveni olina omutima. Eyo gundi emu. Eyokubiri, ekyabadde eggulu, abasawo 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 ab'eddwaliro, abasawo abazungu, si abaganda, abasawo abazungu bagenze ne bakebera Salimu Sale ne bamugamba, "Munnange, we are sorry, lyako byolya, ogiregire byosobola, kubanga tetukyalina kyakukukolera. Ebirwadde ebikuluma, ARVs zetukuwa ziweddeyo, buli kimu kiri ku final stage, just prepare your graves." N'abeeraawo n'awotoka, ali awo yenna tabitegeera, yakwereze. Badokita be bamugambye, badokita bamugambye, "We are sorry munnange, kyonna kyetukola tukikoze, tukikoze." Waliwo woovuga boda boda, nze navugako boda boda enkadde, kano ne kagwa n'osibawo omuguwa, kali ne kagwa n'oyiwawo super glue, kali ne kagwa n'osibawo olukoba, kano ne kagwa n'oteekawo ebijenjeeke, n'ovuga, n'okola, n'okola, n'okola wiiki, mwezi, nefuuwa, n'ogenda n'ogenda ku gundi gundi wa makanika, nteeramu akalidde, teekamu oil, teekamu akalidde, nakuteeramu akaliddeko oil, oli gwajjeemu n'omuyiwa omumwo, n'ovuga, n'ovuga, olunaku lukya lumu. Waliwo olumu nali nsula Makerere Kivulu, netuulira ekkonge apa Kongo, omanyiyo kiro, gupiki ne gutula bwezi. Kati nga nnyina okuguwalula okuva ekkonge paka mu Kivulu. Kati nga neebuuza mpitewa, ŋŋendere ddala Makindye, nsale, nyambuke, nzikirire paka mu Kivulu? Neŋŋamba, naye pikipiki eno ngikole ki? Nennonya omuntu agimpamu 500 n'abula. Nennonya, nembuuza banaye, ng'abantu bonna bagaddewo dda buggalagi, tewakyaliwo kintu. Gupikipiki gutudde kati, gusali musale gutudde, gutuulidde ekkonge, gutuulidde ekkonge eri apa Konge, abamanyiyo mumanyiyo. Kati gutudde, bulijjo guli ku njegere, ku gundi, ku super glue, ku nkoba, ku miguwa, kati gutudde. Kati tombuuza navaayo ntya. Ee, kubanga nasala amagezi nze nveeyo, si kapikipiki, simanyiyo. Baŋŋamba emakindi wali abayaayo konze. Kati mpedde nenjiya, neŋŋamba nze leka ntaase obulamu, gupiki nja gusanga enkya. Salimu Sale, rest in peace, gwamanyi. Lastly, ye yesemba yeeyo, si yesembayo, second last, Kandiho, Museveni, Kahinda Otafiire, Muhoozi bateesezza ekintu kino wammanga. Wulira, baafuna deal n'eggwanga lya Italy, n'eggwanga lya Japan. Baagala Japan eyagala ivory, amasanga g'enjovu, tani 4. I repeat, tani 4 ez'amasanga g'enjovu. Kati wulira, bakuŋŋaanyiza e Uganda nezibalemerera, bateeseza ne Kabila owa Congo. Kabila omanyi, Kabila yafuga Congo, ali mu kateni. Kabila akimanyi bino byonna bye bagenda okulumbayo eri, Kabila akimanyi. Era njagala ndaba omusajja oba omukazi w'e Congo alijja n'asesema n'agamba mbu Uganda etusasula essente empya endala, nga Kabila ye yaleetayo UPDF. Mujja tubuulira, anti mwagamba mwabayita, mwakkaanya nabo, kaba babbe. Wulira, bagenda kugenda e Congo. Museveni yalagidde abasirikale b'ebisolo bagende e Congo. Bagenda kugenda e Congo mu game park bagiyita Virunga Game Park. Bagenda kuyitira mu kitundu via ekitundu bakiyita ekitundu bakiyita Kasindi. Bagenda kuyita Kasindi bagende. Bino byonna bisangibwa mu North Kivu. Bagende near River Semiliki kuba embeera z'obudde zakyuse eyo. Mu gwokusatu ne mu gwokuna wabaayo ebireeta enjovu ne zijja eno ku sayidi ya River Semiliki. Kati Museveni ayungudde abasawo abasirikale b'ebisolo okugenda okuziwaatako amasanga as much as possible, bagaleete bagatwale mu ggwanga lya Japan. Baagala gundi nnya, tani 4, babawe ssente ezigenda okulwaninga ebintu byabwe byonna bye baagala okukola. Kati Kongo temugezanga ne mujja ne mutuvulungotanirako mbu tubasasula amasanga. Ife tubabuulira. So ekyo nakyo kyabadde bwe kityo ku bimu bye bayogedde. Ebyo byabadde Nakasero. Lastly, nga ngenda mu kigambo kya Katonda, aba NRM mugenda kufa. I repeat, abanene mu NRM mugenda kufa. I repeat, abanene mu structures za NRM mugenda kufuwa. Nkiddemu, anti guli omwaka ffe tubadde tuziika. Abanene mu NRM mugenda kufuwa. Mbabuulidde, mu UPDF mugenda kufuwa, mu palamenti mugenda kufuwa, mu NEC mugenda kufuwa, mu CEC mugenda kufuwa. Operation clean the house. Omwana agenda bakiriini nga kyawedde dda. Waliwo ekkanisa emu ennene eri wakati wa Bweyogerere ne Mukono, oba ya first family ki, oba ya muwala wa Museveni, oba ya nazala wa Museveni, mwe mugimanyi. Eyo mbadde sigimanyi, kuba nze ekkanisa gyemmanyi nagirabako mu mwaka gwali gwa 21. I was in senior one, 21 22, ng'eri side z'ekawuku gye nagendako nagirabako. Ee, eyo yo simanyi oba ekyaliyo oba bagishiftinga ne bagiza side z'emukono, between Bweyogerera ndi Mukono. Wasabirayo abanene mu gavumenti, simanyi mu URA, simanyi mu ani, simanyi mu UNRA. Bannange, tugenda kuziika abantu mu NRM n'embwemwenye. Mbabuulidde, kambalabule, kuba nti tumwina magezi. Nze kambalabule, ekifwa kifuwe. Mmwe Bannayuganda, mwesonyiwa amakanisa g'abalokole. I repeat, mwesonyiwa amakanisa g'abalokole. Yesu yagamba waliwo ekkanisa ezimu ezifuuka empuku z'abanyazi, nga zisaana Yesu yennyini ayingire azigogole. Bayibuli egamba awo Yesu n'ayingira mu Yerusaalemi. Omanye ekiyitibwa ekkanisa y'e Yerusaalemi okuba ate nga efuusa empuku y'abanyazi. Mwesonyiwa ekkanisa z'abalokole ennene. Mbabuulira, bagenda obbanogola. One, mwesonyiwe ku bbiri, mwesonyiwe amazzi g'okubbiri. Mumanyi kye bagenda obbateera mu mazzi g'okubbiri? Ate mbibabuulira ng'asaaga mwaga. Waliwo abantu abamu ab'ejuba ejuba ku garagi bagambanga naye nga tali serious, ate enkeera ne bagamba, eh, bakubye bomu, ate omwana yabyogera tali serious. Oyo yenze, oyo yenze. Oba nkyogedde enseka, oba nkyogedde nkaaba, oba nkyogedde nanaagira, gwe tofaayo. Oyo yenze. Waliwo kye bayita nekya nga tusobola kijjawo. I repeat, mwesonyiwa amazzi ga Kakande, mwesonyiwa ekkanisa ya Kakande. Abanene ba VIP ebyo mugenda muzungazunga, muwedde. Baserebu, mwesonyiwa enansana, mwesonyiwa ekanani. Ate mbabuulira, mbagambye, mwesonyiwe ku bbiri, mwesonyiwe enansana, Mwesonyiwe Kanani, mwesonyiwe mu kiwonvu wali wammanga. Sigenda kuddamu balabula, ogwo gwe gusembye. General Katumba Wamala, take cover. Banaye mbabuulira omwana ono kyagenda obbakola, mbabuulidde. Wamma ba NUP mujje tusabe. NUP mujje tusabe, mujje tusome. Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, nkwebazizza olw'olunaku lw'olwaleero. Mukama nkwebaza kubanga otuwadde ekisa okumanya ebyama ebyakwekebwa. Hey, Bayibuli egamba Yesu yayogera ega Mukama asobola okukuweera ddala ekisa n'okwekula ebyama ebyakwekebwa. Omusajja akwesa ebyama emyaka 35, naye ogwa 36, ogwa 36 Mukama abikkula n'ebyaliwo mu 86 ng'ajja. Naye weebale Mukama kubanga otuwadde ekisa eky'okubikkula ebyama. Weebale nnyo Mukama. Awo we tutuuse Mukama otukoze bulungi, kuba ate senga si ggwe era tetwandisobodde. Kati nno Mukama n'olwaleero tuli wano mu kifo kino, tuzze okusoma ekigambo kyo. Jangu Mukama otusomese, otuyigirize. Leka emitima gyaffe Mukama, emitima gyaffe giganye okubeera ettaka eddamu, ekigambo kyo kibeere ensigo ennamu egwa ku mitima gyaffe, kibale ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo mu linnya lya Yesu. Weebale nnyo Mukama, ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza, amiina. Olwaleero nzize okwogera ku bintu bino olwaleero okusinga ndi nammwe Bannayuganda. Omanyi aba NRM si Bannayuganda? Aa, omuntu yenna awagira NRM si Munnayuganda, oyo mulabe wa Uganda, oyo tumunoonya, tumuyigga. Kati njogera ne Bannayuganda. Oyinza okuba nga toli wa NUP naye ng'oli Munnayuganda, kubanga toli wa NRM. Kati oyinza okuba nga ate ggwe okola ku kugaba endagamuntu eziraga Abannayuganda naye ng'oli wa NRM, toli Munnayuganda. Ekyokugaba endagamuntu ekakasa nti ono Munnayuganda gwe tekikufuula Munnayuganda, kubanga era ekyo ekitongole kyonna kijjuddemu Banyarwanda. State House ejjudde Banyarwanda. Ekyo waliwo abatayagala kukiwulira, naye omuntu nga tuzze mu buntu bw'omubuuza oli Munnayuganda, oli muki? Ndi Munyarwanda. Owaawa mu Uganda osibukawa? Abasoga bava Busoga, Abakyoli bava mu Akyoli, Abagisu bava mu Bugisu, Abanyoro nabo tumanyi gye bava, Abatoolo nze nja kukutwalayo, abo bo nze nsinga okumanya we bava Abatoolo, nja kukutwalayo, Abaganda mubamanyi, Abanyarwanda muvaawa? Omwana asosola. Omusoga bw'omubuuza muna ozaalibwa wa Jjinja Kamuli, eyo nga tebeera gundi tribalism. Kati olubuuza Gashumba, Gashumba mbu muganda owaawa Masaka Villa Maria, nedda ssebo, nedda ssebo, nedda, ekyo kisazeemu. Yogera ddala nti nva mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ebutale, omuntu akimanye nze gyenva, nva mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ebutale, Rwanda, eryo n'ettaka lya Ssaabasajja Kabaka. Kakati nze nga sitidde kyogera, naye waliwo gw'okigamba bannange nakubira poliisi essimu, wano waliwo tribalism over inciting violence, simanyi violence. Wamma kati gwe wulira eno enjiri ya leero, nzize kugibuulira ggwe Omunnayuganda wenna wooli. Bannayuganda, njagala musooke mukitegeere nti ekizibu kyaffe ye Museveni. Ekiyinja ekitudde ku Uganda ye Museveni. Bino ebintu nabibagamba nga mulowooza nsaaga. Leero ndabyeko abantu abatunda petrol stations, petrol stations 3 ziri on sale. Emu eri Gayaza bagitaddeyo ne bagamba eno tugitunda, erina pampu 4, erina supermarket ejjudde ebintu, eri ku decimals 76, erina parking yard, erina oh, erina buli kimu bakitaddeko, erina toyi zitambula, erina ekiyungu kyefumbisa kyokka, byonna babitaddewo ne bagamba tugitunda bukolokolo. Kakati tubadde tugamba esente ziri mu mafuta. Endala eri Jinja, endala eri ku Bombo Road, bazitunda. Tuli wano tugamba bannaye ab'amafuta nga batubba, bakola ssente, ssente zonna ziri mu mafuta. Nedda ssebo, nange gwolaba siri bulungi, newumaluka tenda kyammanja, naye okaaba nnyo naawe. Nowa petrol station tali bulungi, naye bakyamubanja. Kibuyaga lwalitikkula ennyumba, lwe mulimanye ekiri munda. Rest in peace, Sebadduka. Musajja Sebadduka ebiseera ebyo yayimba yali akyali mulamu, nga tannafa, mwe temwamulabako. Sebadduka yayimbanga ennyimba ez'amakulu. Rest in peace, may your soul rest in eternal peace while walking. Ayaya, aba petrol station mugamba nina mwenga mutubba nnyo, mutusalireko ate amafuta emitwalo egyo gyonna. Banenga mukoze sente, petrol station bazitunda. Why? Ekizibu kya Uganda ye Museveni. Museveni is the bondage of Uganda. Museveni is the yoke, calamity, disaster, problem, monster, ne byonna byoyagala okwo byonna. Ago gemanya ga Museveni. Bino byagenda mbuno simanyi tibuhabulwa. No, he is a monster, he is a bondage, he is a stumbling block, he is a barrier. Kiki ekirala awo? Oluzungu lumpeddeko, mumpeereza olulala, mumpeereza yawo oluzungu olulala. Luno lwenina luweddewo. Museveni mu byokusinga nomwali mukirowoozezza, ovanga ku muntu ateekateeka okugula ebisasala. Pulezidenti, teebereza okutuula mu ofiisi mu nyumba namba 1 ey'eggwanga, ne bagamba bwe bati, tutandike okugula kati buli muntu asala ffene. Wonna woyimirira ng'osala ffene, osala ebyo ebigundi bya watermelon, wenna wooli waliwo kati owa ISO akutambulirako. Olubimala bwoti nga bakukwata, bajja kukwata nga ba KCCA. Ebimu bigenda kuva Kampala, ate era birina kuva Kampala. Gwe ssebo, gwe gwotambula ogira ekibuga, eh? Oddugaza ekibuga gwe ssebo, gwe gwolina ffena addukanye ogundi addugaza ekibuga. Nedda munnange, ndeka. Nedda munnange, ndeka. Bino ebintu obisuulawa? Obisuulawa? Babiteeke ku mmotoka bakukubemu n'empi, kubasasula n'okubasasula. Bannange mundeke, mbadde ntunzewo 30,000. Bagende babiteekemu obutwa bawente. Teebereza ngaeyo meeting yetudde mu State House. Olumu ebintu bino kati nyina confidence obyogera, nemmanya nti mujja bikkiriza, kubanga mu byenjogedde 360% mubirabyeko nga bituukirira. Ekyo ekibalo ow'amakomera ye yakituwadde. 360% byonna mubirabye nga bituukirira. Kati bwe boogera ekintu sikyakitya kukyogera, ne bwe kiba tekikkirizikika, kuba muba ekisooka muba mugenda kukirabako. Kati Museveni ali ebyo byonna is a monster, he is a disaster, he is a calamity. Era ebyo byolaba bagamba tuteekewo bajeti y'ebigwa tebiraze, in case of anything. Museveni bigwa tebiraze. Museveni yennyini is bigwa tebiraze, is more dangerous than amataba, is more dangerous than river Nyamwamba ngebadde ebotose. Museveni mubi nnyo okusinga ne bwe wali okirowoozezza. Kati kiki ekigenda okutuwanguza nga tumaze okumuzuula nti yoyo buli awatali mirembe mu Uganda, oba byanfuna, oba bya bulamu, oba bya physically, mu ngeri yonna, oba byansoma, ekizibu Museveni. Teri kizibu kya Uganda kirala, ekyo tebakikulimba. Ebintu ebirala byonna tubisolovinze, ye yatakyuka. Ebizibu ebirala byonna tubadde tujja tukyusa. Twalowoozako nti ba vice president kyekizibu, twakafuna bameka? Uganda yeyongera kugwa ddalu. Ne tulowoozako ba prime minister bano kino kizibu, twakakyusa bameka? Ye yatakyuka, is the problem. Abantu bonna abali mu zi ofiisi mulimu bapya, ye yatakyuka, ye kyekizibu, ye kyekizibu. Bwe basuula ensawo za sukaali mu mazzi, ne basuula ez'obuwunga mu mazzi, ne basuula buli kimu mu mazzi, eryato ne ligaana okutereera, baanoonya ekizibu, bagenda okukisanga nga yona za problem, za disaster. Era bwe bamusuulayo, Bayibuli egamba ennyanja n'eteeka. Obwo bubaka twakabusoma. Kati mwe Bannayuganda muwulire one, olwaleero nzize kubuulira ku bumu. Munnayuganda wenna wooli ewaka n'ebweru wa Uganda ng'olina munnayuganda munno gwe wasobagana naye, kaakati mukubira essimu nga bw'oli kweno gundi, omukubira essimu omugamba musore, kubanga obumu bwe bugenda okutuwanguza. Dayasipuura, dayasipuura, mbuulira, omanyi buli munnayuganda wa NUP, kyova olaba nze enjiri eyange njibulira bannayuganda, buli munnayuganda wa NUP, buli muganda, buli munnayuganda ayagala change. Kati mwe mwe bembuulira enjiri eno, munno gwe wasobagana naye ne bwaba mu diaspora ne bwaba wakka nga mubadde temubuuzaganya, mukubireko akasimu omugambe tuzudde ekigenda okununula eggwanga lino. Amusore, enkaaya naazo ne munnayuganda munno nazo ziyambyeko kinene okuba nga tetunnaba kutuuka we tulaga. Kati mbawaddeyo eddakiika mwekubira amasimu, nange nnyo ku munaanansi, buli omu mumukubire, buli muntu. Diaspora chapters, diaspora chapters, buli omu kubira munne essimu omugambeko, bannaaye ssebo wasuze otya, nnyabo wasuze otya, mbadde ndudde okukuwuliza. Ekyo mukikole nga bwenywa ku munaanansi. Batugaananga okuliira mu bantu, anti nze nalyanga nswankula, anti mubeera mulya nga maama abuuza, bannange ate akabizi kayisewo, yingira mu nju ono wire, kale wire gisitukeko, situka ofuluma ebweru, olwo ng'omanya obadde oswankula. Eh, bannange akabizi kayingidde ono wire, kale wire genda fuluma, bwoliyiga okulya onodda. Kati okuva kwolosirira mu bantu, ndya byange kuba mmanyi ndya bubi, nywa byange. Mumaze okwekubira amasimu, bannayuganda tusooke tudde bumu. Omulabe waffe ali mu kutukutulakutula. Ekyokutukutulakutula akikoze nga akigenderedde, atukutule kutule tutandike okuba nga buli omu teyeesiga munne, naye nga ffenna twagala change. Nga kyamazima oyagala change, nange njagala change, naye ate nga waakiri otuula n'owa NRM naye n'otatuula nange, naye nga ekyamazima oyagala change, nange njagala change. Bayibuli egamba bweti, ababiri tebasobola kutambula wabula nga batabaganye. Kati tetusobola kutambula lugendo luno nga tetutabaganye. Bwe kuba kulwana, okulwana tekulina kubeera mu nkambi yaffe. Okulwana kyakulwanyisa kituufu, kiwangula olutalo, naye si oluli mu ffe. Okulwana tukukozesa ku mulabe waffe, si muffe munda, si muffe munda. Waliwo n'omusajja gwe nalabye mbu nayagala change, mapinduzi, mapinduzi, olwo oluyimba lulamba luli mu magye, chama cha mapinduzi mama, olumbe luli abantu tulabye ffe. Naye bannange, Museveni, Museveni musajja, kyokka ono omusajja ye mapinduzi. Nalina maama wange omulungi omwagalwa, olumbe lwamulya dda, tulabye ffe ekyama kyamapinduzi maama. Kati ekyama kyamapinduzi ate kakati kiri kuzaake. Naye bannange, naye mmwe abantu b'engulu mumanyi Museveni kye yabakola, nti mwenna yabasiigasiigadde ettombi. Twakatandika okubakubako oluwawu, tubawawule, tubagamba tubawe ne mu DP eno ejja bacamula camulako. DP ebafuula abantu. DP ne tugikwata ne tugiteeka eggulu okuva mu mwaka gwa bbiri mmeka, 2010, 2009, 2010, twali tuyingira 2010, 2010, 2006, 2010, kubanga 2006 Sebaana ye yali agiyina. Olaba bwe nzijukira bino ebintu, Sebaana ye yaliwo 2010, amini 2006. Kayanja alyoka atulagule, naye bannaye ne Kayanja atuvuze sipiidi. Bwati bwayogera Mukama, waliwo candidate omu agenda kufa. Kayanja kankuveeko, tebankuba eccupa. Wamma wulira abantu ne tukwata DP tugireeta ewammwe eyo ebatereeze, mugikomyewo nga nammwe bennyini muteredde, mweyongera kwonooneka. Ekyama kyamapinduzi maama, naye bwe mudda nja senga nabadde ndi memba wa palamenti, nabadde ngenda tandika duyimbira mu palamenti buli saawa. Twalina afande waffe Mayombo omwagalwa, olumbe lwamulya dda, tulabye ffe ekyama kyamapinduzi. Kakati ffe abaagala change, okulwana okwo okweyawulamu kwe mwalabye bwe kunaaba kukyaliwo, ffe tuba tudireyinga ebbanga lyaffe ery'okutuukiramu we tulaga. Okimanyi nti ebintu ebyo Katonda yayingira mu lugendo lw'abaana ba Isirayiri bwe byatandika ebyo ne beekutulakutulamu, abamu ettaka lyayasama ne libamira. Yabagamba bw'ati, aba Musa mudde eno n'aba Miriya mudde eno. Eh, anti muzzeemu enkayana, abawagira mudde eno n'abawagira mudde eno. Oludda olumu ettaka ne lijjamu ekituli abu, ettaka ne libamira. Okuggyawo enkayana nabagamba, kati mwe mutambule mugende gye mulina okulaga, mwe mutambule wamma mugende. Kati mwe temutumizisa ettaka, temutumizisa revolution, no. Eno ewaffe walina kubeerayo bumu. Yesu yatuuka n'afa n'azuukira n'apromisinga abaana abayigirizwa, n'abapromisinga n'abagamba, nze bwe ŋŋenda temweraliikira, waliwo ekirala ekigenda okujja. Wulira kye baakola. Bayibuli egamba mu kitabo ky'Ebikolwa by'Abatume essuula 2 nti bonna baagenda wamu mu bumu, bonna ne babeera mu kifo eki, nga bonna balowooza eki, nga bonna balinda eki kye baba promisinze, nga tewali n'omu abuzeeko okulinda revolution olwetandise, bonna nga bali ekintu kimu. Kyekya Omwoyo Omutukuvu kyamwanguyira okubagwako, kubanga tewaaliwo gwe basanga eri n'omulala ne bamusanga eri. No ate ono agenze mu katale, simanyi mbuno nagenze ku luzi. No olw'okuba baali wamu, Omwoyo yayanguwa okujja. Era bwe yabagwako, Bayibuli egamba bweti, abantu abaaliwo ne basamaalirira ne bagamba, mama, ate nga kino kirala. Omwoyo Mutukuvu yajja mu form ey'enjawulo nga adizayininze n'alyoka bagwako. Bayibuli egamba ne balaba ennimi z'omuliro, ng'oluli luno lwa bbulu, luno lwa yellow, luno lwa red, luno lwa gundi, luno lwa gundi, ne lukola ekintu ekyenjawulo, ne boogera ebintu ebitategerekeka. Ensi negamba, maama, abatamivu bano ate nga bonna bakuŋŋaanye wamu. Naye Omwoyo Mutukuvu nga se Omwoyo Mutukuvu ng'aba sparkinga, asparkinga off gundi eno, yabasanga wamu nga tewali abuzeewo. Omwoyo wa revolution okutugira obulungi, okusobola okuyimirira, tulina kubeera mu bumu. Kati saagala kuddayo kuwulira mbw ate oyo yeyakola bwati, oyo bwati, oyo yeyabadde ne gundi, oyo teyakola bwati. No, eno enjiri yabannayuganda. Sirina kuwa NRM gwe mbuulira njiri eno. Mweba NRM bagenda batta, mweba NRM bagenda batta. Mbabuulira, tugenda kuziika abanene ba NRM bwe muba temwegendereza. Gwe wa NRM togeza noddamu okudebatinga ekintu kyonna. Nkubuulira, anti mwawaayo obwongo bwammwe, mmwe tebabakkiriza kwesalirawo. Kati mmwe musirike, mulekere ffe abakayanira obwongo bwaffe ne tubusigaza. Tetutunda bwongo. Ate otunda obwongo oba osigaza ki? Oba osigaza ki ng'otunze obwongo? Wakiri omuntu akugoba ku mulimu n'osigaza obwongo, osigaza omutwe. Oli nansi, oli dokita, bwe bakugoba ku mulimu osobola okufuna awalala, osobola okwetandikira ekikyo. Naye kati senga otunda obwongo oba osigaza ki? Omulimu guli wano, amagezi gali wano, buli kyoyagala kiri wano. NRM ekyo yo kyesooka okugula. Kati mmwe aba NUP Mmwe Bannayuganda, amaanyi ge mumala nga mwerwanyisa Munnayuganda ku Munnayuganda, mugakwate mugagatte mulwanyise bali abatali Bannayuganda. Nkugambye, buli muntu ne bw'abeera ani nga wa NRM si Munnayuganda. Toyinza kubeera Munnayuganda nodda ku side ya monster etuliiridde abaana. Omuntu omu yangambye, n'aŋŋamba bw'ati: "Wire, tugambire Museveni atubulire omusaayi gw'ayagala, tugende ku City Square, buli muntu tumuggyemu liita." Naye Museveni oyagala omusaayi gwenkana kyokunywa? Buli omu tumuggyemu liita, tukuleetera eroole z'omusaayi, ogumu ogutabule mu kyayi, omulala gutabule mu mata, omulala ogwambale, omulala ogwebakeko, omulala ogunaabe. Naye weesonyiwa abaana baffe. Tusobola okuwa omusaayi omulamu, tusobola, nkugambye, tusobolera ddala okufunayo epipa nga teriimu katuli, nga buli muntu olupiira luno lugenda mu pipa, naye ne bagikola nga erinamu temperature ngaeyakacupa kano ke bateekamu. Anti nze siri musawo, nkayise kacupa, toseka, kuba nze ndaba kacupa. Olulimi lw'abasawo sirumanyi, ate mu Bayibuli tebakawandiikamu, sinnaba kalaba. Bwe ndikalaba mu Bayibuli nja kudda nga nkamanyi. Nze byemmanyi biri mu Bayibuli, tonsekerera. Nze nkayita kacupa, gwe gwomanyi bwe bakayita. Tusobola okukolayo sayansi omulala ne tufunayo epipa ennene ng'erimu temperature ng'eyakantu ako, kubanga omusaayi ogubeera omwo guba mulamu, guba ng'oguli mu muntu. Okitegedde? Guba ng'oguli mu muntu, temperature yeyo yemu. Tukukolereyo epipa, buli ku makya oteekengamu oluseke onywe, otuviire ku Bannayuganda. Musajja gwe Museveni, otuviire ku Bannayuganda, ove ku nte z'Abannayuganda, ove ku bajjajjaffe. Juzi watematema abantu e Masaka. Abantu b'e Masaka, mbegayidde, temwerabira nti Museveni yabatta. Abantu b'e Luweero, Abakyoli si be baabasala? Mmawe ali wali akaaba, mwabuuza mmawe ekibuuzo, n'olwaleero tali kyerabira. Abakyoli si be baabasala? Nkubuulira, ekyo si kyama kya mapinduzi, kyama kya Museveni. Museveni za problem. Museveni, ab'eruweero tumwerabira nti Museveni yabasala. Abakyoli bebagamba mbu basala eruweero, nammwe Abakyoli timwerabira nti Museveni yabasala emimwa mu linnya lya Kkoni. Nabagambye, Museveni calamity, Museveni disaster, monster, problem, boundary, yoke, bandage n'ebirala. Museveni omuntu omu oyo omusajja lwalifa, Uganda egenda kulaba Mukama. Isaaya essuula 6, iziti 6, Isaaya nabbi agamba bw'ati: ebbanga lyonna lye yalima mu ssuula esooka, mu yokubiri, mu yokusatu, mu yokuna, nga talabanga Mukama. Mu ssuula ey'omukaaga nga afudde, iziti chapter 6, mu mwaka kabaka Uziya mwe yafiira, mwe nalabira Mukama. Ate laba, amulaba mbu nga Katonda ajjudde mu kifo mwennyini Isaaya mwe yagendanga n'asanga nga Katonda ajjuddemu bw'ati, ekirenge kye nga kijjuza yeekaalu. Simanyi nga kiki kijjuza biki, naye ng'ebbanga lyabaddewo nga Uziya akyaliwo, Isaaya teyalaba ku Mukama, naye nga Mukama ajjudde. Edda baatutumanga, "Wire, genda wali mu nnyumba oleete omunnyo." Oba bannange twabeerangako ki? Nonoonya omunnyo, nogamba, "Bannange, maama, omunnyo sigulaba." "Naawe wire, keberawo, omunnyo weeguli." "Maama, omunnyo teguliiwo." Wallayi nga omunnyo gukubuze. Maama najja nakuuza, "Naye wire, ng'oyimiridde ku munnyo?" Nakuuza, "Wire, kati kino kiki?" Ogamba, "Eh, maama, omunnyo mbadde sigulaba." Nga teddala obadde togulaba, naye nga guli mu kicupa kinene bwe kiti. Wuziya akuli ku maaso nakutunya, nagamba, "Kino ekyana kyawunga ki?" Anti kukutuma nga wenna otunudde waggulu ng'ensawo y'omunnyo, nga wala ekintu kinene bwe kiti kiri awo ku mmeeza. "Genda ku mmeeza oleete ejjambiya." Nonoonya ejjambiya, nogamba, "Wali mu nsonda, genda ojje." Nogamba, "Mama, siraba jambiya. Tati jambiya embuze." Najja, ate aba atuuka wali bwati, naawe n'ogiraba. Kwegamba nagamba, "Ono omwana abadde anzanyisa, naye abadde ayagala nsitukewo wentudde." Kwegamba wira onsitudde, kwegamba naawe onsitudde wembadde ntudde. Kati ate oyo ye nga taddirayo awo, akuleka oŋŋaŋala, akuleka oŋŋaŋala. Naye Isaaya emyaka gye yamala ekyakuta 6 nga talabanga ku Katonda, talabanga ku Mukama. Uziya yamala kufa. Museveni olunaku lwalifa e Uganda buli omu ogenda kulaba Mukama, naddala mmwe baatuulidde abatalabanga Mukama. Mukama yeebazibwe ku lwaffe abaamulaba, naye ate era nammwe abatannamulaba Mukama yeebazibwe. Bwe tulituuka nga 13 ogwokusatu muliba mulabye Mukama, kubanga takyaddamu kugutuukako nga waali. I can bet. Ate Museveni, senga obadde omanyi, waalibadde otaasa eggwanga eryo n'owaayo obuyinza obwo mu mirembe, n'okkiriza n'ogamba, bannange, nabba ekintu kinnemye, naye mukwate ekintu kyammwe. Bwe kiba kikulemye okuzza emagere ng'owulira otya okuswala, kikwata okiwe Winyi Ddolo. Anti bwe batyo bwe mwali mu lukwe lw'okubba. Kikwata okiwe Byabakama, omugambe Byabakama ne Winyi Ddolo mukwate ekintu ky'omwana mukimutwalire. Osobola okukola ekyo kyokka, osobola okukola ekyo kyokka. Osobola okuyita Interreligious Council. Kale sibe newankubadde nga wabajjamu obwongo naye n'obasiruwaza, baweeyo ka chance obayite. Yita Serwadda, oyite Kazimba Mugalu. Ono werubaga teyabiriimu, temubimuyingizaamu, mumuleke, mumuleke kubanga ye teyabiriimu. Oyite Mubajje, obagambe, mumanyi, musitule ekintu ky'omwana, mumuŋambire mutumidde, mumuŋambire mutumidde, mukwate ekintu kino mukitwale mukiteeke ku geeti. Ee, mumugambe oguntu gwe guugwo mu mirembe, nzikiriza. Save the country and save your life. Ekyo bw'omala okukikola, mpeereza passport number yo, nkuweereza etiketi ne visa, ojje nkusabire, kubanga e Uganda tewali wagenda kukusabira. Nkubuulidde, Kayanja akulimba. Oba gwe ompeereze nze nzije nkwatuza obulokozi, nkusabire, Mukama akusonyiwe, tukuzanzike mirembe, ate tukucelebrating. Nkubuulira nze, solution zonna nzibawa. Abazadde nabawa solution ne mugaana. Kati abaana batandikidde mu masomero, baŋŋambye ekiri embalala, buli lunaku amasasi gavuga ku masomero, ku masomero. Omwana akwata enkoni n'agoba headmaster, headmaster poliisi yemutaasa. Girigiri kiki? Girigirigirigirigiri, headmaster ne yeesogga poliisi. Buli lunaku embalala amasasi gavuga, buli lunaku. Ate nze ndi all over the country. Mwe mulowooza mbuno ndi kata all over the country Uganda. Kubira omuntu w'embalala omubuuze, omubuuze. Buli lunaku amasasi gavuga embalala mu baana b'amasomero. Juzi babadde baali bagenda kuzannya emipiira enkeera, ne bakutandika ku sawa 11 nga balinda enkeera bakere, amasasi ne gavuga okuva sawa 11 paka budde kukya embalala. Mmwe abagamba mbu nabanyankole simanyi, eh, maama n'embalala kegamba, n'embalala kegamba, ffeffe tetulaba mbeera. Mmwe Bannayuganda abaffe, mmwe bembuulira, obumu bwe bugenda okutukolera ku side yaffe. Kati obwo obumu bwe tulina okuyimirira ate tulwane n'oli. Naye bwe tunaakwata ne tulwanira wano mu nkambi yaffe, olaba n'abagenge bwe bateesa ne bagenda bumu, bafulula ensiisira y'Abasuuli. Abasuuli abasirikale nga bali balina kotagadi, balina biki, balina atirale. Abagenge bana bwe bakkiriza ne bagamba, ffe tugende, ekiba kibe. Barakisi yadduka ne bagamba, bane mubawulira ate huwa kabaka wa Isirayiri atulumbye. Naye ono omusajja banga atwagazanga ki wuyo? Era kati atulumbye, mumuwulira. Kumbe endege z'abagundi, ndege z'abagenge, balinako endege zigenda zikubagana nga ekikolimo, omuntu ave mu kkubo. Bali bagamba, maama wulira 99. Era kabaka wa Busuuli kwegamba kakati atulumbye kiro mu nzikiza ng'amasanyalaze gagenze, ne bagamba, mudduke tutaase obulamu. Abagenge baali enkoko, abagenge ne bagwa mu zippiza, abagenge ne bagwa mu zibaga, ne balyoka balya burger, chips. Bayibuli egamba ne banyaga ne bagenda ne bakweka, ne bakomawo ne baddayo ne bakweka, ne bagamba, kati tugende tuyite ab'omusamaliya. Ne bagenda mu Samaliya ne bababuuza, mwebase, mwebase ng'ebintu biri eri byabwerera, emmere eri wali efatulo. Genda osome Bassekabaka ekyokubiri essuula 7. Muli wano mwebase. Samaliya yonna nezukuka negenda nejjayo sitoowa, newanula sitoowa z'emmere ne basomba nga batwala mu Samaliya zi 99. Olwo zi 99 zijja ku makya. Akabu ne yefuula owakabi mbu olwo afunidde Abasamaliya emmere, n'agamba era kola bwoti, musimbe bulungi ennyiriri, kabaka agabudde. Anti ne bw'ofumba ewuwo kabaka yaba agabudde, si kyekyo? Kabaka Mutebi yagamba Museveni teweewaana, ne wano nze mbanga budde, era oteekwa okuŋŋamba nti weebale ssebo ayisa abasajja. Gwe noosaaga ne bakabaka. Bakabaka kuva dda nga bo banjawulo, si bantu bakugwiragwira bunti. Ewankubadde abagenge be banoonya emmere, kabaka ye yagabula, ate Erisa ye yalagula. Erisa yali yakiragudde eggulo limu nti enkya emmere ejja bbeerawo, naye abagenge bwe bakkaanya kimu ne kutabako mugenge akuba munne, emmere bagireetera Samaliya yonna. Abagenge, abagenge. Kati gwe wulira, bw'ogenda n'okkirira mu ssuula eno ey'okuna, wano mbadde mu lunyiriri olusooka olw'essuula ey'okubiri ey'Ebikolwa by'Abatume, ng'egamba nti bonna balindira wamu mu kifo kimu. Kati bw'ogenda ku lunyiriri olwana mu olumu, Bayibuli ekulagawo wonna ng'okkirira Omwoyo Omutukuvu asse, boogedde ennimi, abantu beewuunyizza, buli omu awulidde olulimi lwe. Abaganda baaluwulira, abaki baaluwulira, ne bakkanya ne bagamba, lino si ttamiiro. Naye Bayibuli egamba bweti, obumu bwabwe bwagendera ddala mu maaso olw'obumu bwe baali balina mu kubuulira enjiri, mu kutambuza revolution yaabwe mu kubuulira enjiri. Bayibuli egamba bweti, buli lunaku beegattangako abantu 3000 abaalokokanga, 3000. Kati kitegeeza bwe tubeera obumu mu palamenti, palamenti erimu 500, NRM erina kubameka, kitegeeza mu lunaku lumu palamenti eba emaze okukyuka. Abayigirizwa mapenduzi senga ddamu amagezi ne babeera bumu bonna mu palamenti. Bayibuli egamba luli abayigirizwa bwe babeera obumu, olunaku lumu buli lwe bayogeranga ekigambo nti beegattangako abantu 3000. Bayibuli terimba. Abantu ng'e 3000 olunaku lumu nga be babeegattako, olwo revolution eri ekintu, revolution olwo etambula one day. Naye Bayibuli egamba bweti, kyabatwalira okubeera obumu ne mu kumenya emigaati. Ndi kusuula, ndi ku lunyiriri olwana mu olumu, 42, 43, 44. Bayibuli egamba bweti, babeeranga bumu ne mu kumenya emigaati. Ekyo omanyi kyekitegeeza? Bagimenya ne bagisuula, kwegamba bagimenya ne baginaaba, oba bagimenya ne bagitunda. Ne mu kulya, okulya tekulina kwabuluzaamu revolution, okulya tekulina kwabuluzaamu kyetulwanirira. Okulya kintu kikulu nnyo. Lwaki bagamba kulya? Lwaki tebagamba kunaaba? Okunaaba ne bwonaaba omwomu, ate kikimunaaba mu kirindi, munaaba mu kirindi. Aa, mu kulya, okunaaba genda omwonaabe, no problem. Yes, mukwebaka genda omu webake, genda webaka omu, genda onaaba omu. Naye lwaki Bayibuli ementioninga kulya? Okulya kintu kikulu. Okumanya bano abasajja balina strategy ey'obumu nga nsonga nkulu, bo bakizuula nga obumu nsonga nkulu. Bayibuli egamba bweti, baagabanagabana emirimu ne batuuka okulonda omuntu agenda okufuga effumbiro. Bayibuli egamba bweti, ne banoonya omuntu alina quality ekola etya, ajjuziddwa Omwoyo, nga yali mu kiyungu Stefano. Ne balonda Stefano, ne banoonya oyo omuntu ajjuziddwa Omwoyo. Si kulya migaati gya banno mbuno owuliriza munnyo, kwegamba gwe ebifi obirye kulwokubanga aa mbadde nze nayagalanga nnyo maama amenya amenya ekyennyanja akiteeka mu binyeebwa, awo muwula ogusooka awo, ate ayinza okukibulizayo nga tanampa. Nze bannange nalina strategy nga ye muteega mu kiyungu, taata ne muteega wali ku puroguramu ye ey'ebyobufuzi. Ngenda okutuuka okulya nga mpulira nzenna sikyayagala bino byonna, naba biridderidde dda. Nze nafumba ne maama era ne batuuka ekiseera nga bagamba, ah, Wire yaba afumba, ng'abawala bagenda mu nnimiro akawungeezi. Twalimanga ku makya n'akawungeezi. Wire, teekako emmere tugende mu nnimiro, nga nze nja okufumba obulungi nga maama bye yafumba. Naye ng'omanyi kiki ekyambeezanga naye amenya amenya omuwula n'akuwaako n'oteekako otunnyo n'olya, n'aswika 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 n'agira waakiri akuwa ku mulawo n'akubuza. Kati nga wano bw'ayokya muwogo, bwe ndaba amukubakubako evvu bw'ati, ne ŋŋenda ne ntuula ewa taata ne mpuliriza taata, naye n'akuwaako. Aya, mmwe nno musaaga, siyomba na bantu. Nze era saayombanga wonna nendya. Bayibuli egamba bweti, ne banoonyayo omuntu ajjuziddwa omwoyo yaba agenda mu kiyungu. Okulya kintu kikulu, okulya kintu kikulu. I repeat, okulya kintu kikulu. Watusaanawo okujjuzibwa omwoyo, wabeerewo obumu. Ekyo kyokka kye baakola nga bali bumu ne mu kulya, Bayibuli egamba kyaleeta abantu 3000 buli lunaku. Bwe kiba kinene, bonna bajja kulya bakkute. Bwe kiba kitono, bonna bajja kulyako kye baliddeko beebake. Mumanyi obusolo bwe bayita obutulume, obutulume oba obukolwa? Obwo obukolwa mu Uganda tebukyaliyo nnyo. I don't know why. Ffe we twakulira ng'oyinza obusanga nga busala ekkubo nga bulinga baana ba ssomero, nga busala ekkubo bwe buti tebuggwayo. Oba nange bwalagawa? Obukolwa nga bungi. Bwe bujja bukwata omusota ne butta omusota ne bugutematema ne bugugabana. Bwe butaggwayo tebulya, bugenda ne bunoonya omulala, guno ne bugulekawo. Kasita gulemu okubaga, kasita gulemu okumala bonna. Bwe bufuna ffene, bulya nnyo ffene, bugabanagabana ffene. Bwe wabaawo akafisse tebumulya. Gendayo okibuuze obukolwa oba obutulume, tebulya, bulekawo ne bugenda ne bunoonya ekirala. Bumala kufuna kintu ekibumala bwonna ne bulya. Obumu kintu kikulu mu revolution muno. Kati bw'oba olina munne yakulinnya ku kagere, mugambeko amusole. Tetwetaaga kumanya ani mukyamu ani mutuufu. Aa, mwembi muli batuufu ate mwembi muli bakyamu. Kati Bayibuli egamba bweti mu kitabo kya Okubikkulirwa, ddayo we wagwa, ddayo wali we wagwa. Naye mwe mujjukira obumu obwaliwo wali mu People Power? Mujjukira People Power? Mujjukira People Power? Mumanyi oluganda, mumanyi omwoyo eyaliwo wali nga ne Mapenduzi tasobola kukola kintu ekyo. Naye maama, olumbe luli abantu ndabye maama, twali mu mucaka mucaka nga bayimba olwo oluyimba. Waliwo olumu omuntu omusirikale omu tugamba tugende tuwummulemu. Ab'ekawumba bamumanyi, bamuyita Ziwa, omugenzi Ziwa, kati yafa. Batugambye tuwummulemu, tugenze enjala etuluma, tutandise okunoonyanoonyawo ebifene. Aba tuba twakamala okumufumitamu ekiso ky'emmundu, tutandise okuluma, tuwulira firimbi, "Foreign, foreign, foreign, foreign!" E maama jawo, ate ffene tetwamulekaawo, ntujja anti nga mwakatuuka muti kuyimba kwe kusooka, "Piga makofi cha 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 cha, ekyama kya mapinduzi." Maama n'agamba bw'ati, "Nalina kafene kange y'omu Kiteete, afande yakansuuza, ndabye maama." Twaseka kate tufe bufe, ate yamulyako fene. Ekyama ky'amapinduzi, mapenduzi, mapenduzi, ddayo wewagwa. Mwe Bannayuganda, eno enjiri nabagambye ya Bannayuganda. Bannayuganda, tabagana ne Munnayuganda muno, tewali nsonga. Toyinza kunnyumiza mbu gundi sisobola kutabagana naye. Lwaki tosobola kutabagana naye? Kuki? Nga bwe kyawandiikibwawa, omuntu yekka gwe batatabagana naye wa NRM, naye owa NUP totabagana na wa NUP. Munnayuganda totabagana na Munnayuganda, okakasa kuki? Nga bwe kyawandiikibwawa. Kubanga tosobola kuŋŋamba nti tosobola kutabagana na muganda wo. Bayibuli egamba muganda wo tabagana naye. Munnayuganda aba muganda wo. Bwingamba, I repeat, kye nayogedde nkyogera nkyakasa, Munnayuganda yoyo ayagala change, Munnayuganda ye wa NUP. Kale oyinza n'okubeera mu FDC endala eyagala change. Njogera ku FDC eya Semuju Nganda. Omanyi buli wantu wabawo project. Nze ndi Semuju Nganda project mu FDC. Bwe mba ndi mu FDC, bonna nsobola kusula wa Semuju Nganda. Mbuze nsule wa Salamu Musumba? Nze wire nsule wa Salamu Musumba oba wanandala Mafaabi? Mafwabi mumumanyi. Ebyo mbyogedde ndi mu Uganda Cranes, kuba ndi Munnauganda, siri wa NUP. Kati ndi Munnauganda kubanga bajja gamba maama omwana azze wali wa NUP n'agenda ayisamu abantu amaaso. This is Uganda. Tubamanyi lwakusirika, tubamanyi. Jjo nabuulidde obubaka, omuntu omu yankubidde ekifaananyi ewuwe nangamba, "Ne mwana gwe wabuulidde enjiri yo y'ekintu ekitabala." Nangamba, "Laba akatunda." Alina akatunda ka green kakwafu, kagenda mu myaka oba 7, tekabala. Agamba, "Oba nkalinde kanasuula ekimuli." Talabangako kimuli, talabangako katunda, naye ka green nga Bayibuli bwe yagambye. Naye kemeza kokka, wekamera wennyini newemezaawo ennyaanya. Ennyaanya we yamera wamerawo omutula, ennyaanya nerandira ku mutula. Asobola okulya enva ng'ennyaanya azinoze ku munyaanya guno, ng'anoze ku ntula. Naye akatunda kasakaatira ne kagenda bwe kati n'akazimbira ekitandaalo. Talabangako ku kimuli kyakatunda. Yagambye, "Mutabani wa Katongole, enjiri eri wano ku munyaanya, enjiri eri wakati w'omunyaanya, omutula n'akatunda." Yaŋŋambye, "Mwana gwe oli musajja." Ne mugamba, "Mukama yeebale kuyogera naawe." Nambuuza, "Kakati akatunda nkateme oba?" Ne mugamba, "Gwamanyi gwe bw'olijja ng'oyagala okunywako akatunda n'otakasangako, obusungu ne bukukwata." Yesu obusungu bw'enjala, Yesu enjala yamuluma nga bubi, n'agamba, "Nze nenzija ku muti nesisangako kibala." Ate sebo ng'onyirira oli wa green. Kale nti green akuyamba ki okutali kibala? Kala toliddayo okubala. Yaŋŋambye, "Wabula bannange wabuulidde enjiri." Bannayuganda, tubeere bumu ne mu kulya. Mukama atwongerengako bulijjo abatwegattako. Mmwe nkuutira ekkanisa z'abalokole, mufudde ekkanisa ya Katonda mugifudde empuku y'abanyazi. Kakande, Bugembe, Bujingo. Bujingo yagambye bw'ati, "Bw'oba olina omuntu gw'oyagala wano mu kkanisa yange, mwagale, ate mugamba akuwe transport. Togenda ate eri kukola ki, kusaba transport bweru nga gw'oyagala ali wano." Ye mu butongole yakkiriza obwenzi mu kkanisa ye. Musabe akuwe, kubanga ate ojja kugenda eri osabe bakuwe, naawe bakusabe obawe. Omusajja yayogedde ekigambo ku kituuti n'agambira ddala, "Nkigadde, nkigadde, nkigadde." Yatongozza obwenzi mu kkanisa ye. Bulijjo sikibagamba? Mumanyi ekiri awo. Bulaza omu alina abawala 7, bakubaganira ku kyaki eri ku kituuti. Pasita abuulira eri wansi nga ku Northern Bypass. Olutalo oluliyo lwa sister na balwanira bulaza, babulaza balwanira sister eri wansi gyesembera ku Northern Bypass. Naye ng'eri engalo, maama engalo, ayiweyiwe maana wanje tuzajaliwawe ali guruka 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 guruka. Naye nga wansi abantu bali mu kwevulunga mu bisooto, balwanira abasajja n'abakazi. Pasita eno ku kituuti enjiri egira pasita olukwatako nalyoka ayombera abakazi, "Gwe nakugoba, toddanga mukunjasamirako, gwe njagala ali wano, gwe tojja." Kaakati maama Tedi anyirira. Bujingo, tukulabe ng'osooba, osooba ogenda osooba ekiro n'ogenda ekitende. Oyina kugendayo mu lwatu misana, okkirizibwa okugendayo wuwo, naye mu lwatu. Eh, maama Tedi, mama Tedi, Mukama akuwa omukisa, weebererewo. Kati Bujingo agamba, "Naye nga natomera ate kitedi kyange." Maama omusajja yabatiza obwenzi ku kyaki eyo mpuku y'abanyazi. Kati babateereddeyo obutwa. Basereebu, bannabyabufuzi, musabire ewaka. Bwe muba mwagala kusaba, mugende emagere. Muteeke kyaki emagere, musabire emagere. Ate His Excellence asobola okugaana, asobola okugaana mu kompawundi y'okusabirawo? Mwekuŋŋaanye, muvuge emmotoka zammwe, mugende musabire emagere. Mwe aba NRM muve mu makanisa. I repeat, Mukama abawe omukisa. Obumu mu nkambi yaffe, okulwana mu nkambi ya mulabe waffe, byebintu byembuuliddeko leero. Obumu busaana waffe, okulwana tekusaana. Eno tukutunuuliza oli gwe tulina okukuba. Mukama abawe omukisa. Nga mmaliriza, omwana, abaana betuyamba, mweyongere okukuba amasimu. Olwaleero omwana ono gwe bayita, omwana gwe bayita Charlotte, olwokuba abantu abakubye essimu ne muteekawo pressure, ofiisi ebadde emuleetedde mukama we omukadde eyakwata pasipooti ye n'ajja ku ofiisi n'amugamba, ah, tugende ogende okole. Omwana yalwala, buli lwawulira ku Clorox, ebyo ebyo ebigundi bye bakozesa, nga yeerumika, ajja omusaayi muyitirivu nnyo mu nnyindo. Omwana mulwadde. So nenjogera n'abaana ne mbagamba, ne baŋŋamba, wuuno nange omu bamukimye bamutwala, ate mulwadde. Ne mugamba, tukkiriza kugenda. Ne nkwata essimu nenjogera n'owa ofiisi ku ssimu eyo ey'e Saudi gye nabawadde, ne mukubira ne mugamba, omwana oyo temumuggyaawo awo, omwana mulwadde. Ne mugamba, omwana temumuggyaawo. Era omwana agaanye. Ne mugamba, ensonga zino togenda zitwala paka mu palamenti ya Uganda. Mbabuulira, nenjogera nabo, omwana n'abagamba, sigenda kugenda, ndi mulwadde. Mukama we n'avuga emmotoka n'agenda ne pasipooti ye agizizaayo. Bali ku kakodyo kakubaawula, buli omu bamukole kye beetaaga. So nkubira omulanga wenna asobola okuyamba abaana bano, tuteeke nnyo enninga ku kampani zino. Kampani gye bayita Spin Labor Consultants ne Time Masters, simmanyi Time Master, ezivunanyizibwa kuba n'abaana eri, babagambye mbu balina okusasula Time Master ne Spin obukadde munaana munaana, obukadde munaana munaana, bwe bukadde 16, okubakolera ku visa. Mbu naye jjukira, abaana abo bagenda okugenda e Saudi Arabia nga bataddemu ssente zaabwe, naye bo balaga nga ababaleetera obwereere, naye ng'abaana basasula okujja. Ate nammwe abawala mulekerawo okujja e Saudi Arabia. Kati essimu yange yonna ejjudde ebyo byokka. Kati mbulwako ne gwenyamba, ani gwemba nyamba, ani gwemba ndeeta, ani gwemba ndeka? So mutuyambeko, mukube ku ssimu ezo. Eya woofiisi ye Saudi Arabia eri plus, kwata pen, eya woofiisi gwembali e Saudi Arabia eri plus 966 568 295 729. Eyo ya woofiisi we bali e Saudi Arabia. I repeat, eri plus 966 568 295 729. Yeeyo eya woofiisi we bali. Balwana nnyo okubaawula, buli omu basobole omukola gye babadde bamutwala. Bavugirawo essaawa 9 okuva ku ofiisi awo, essaawa 9. Eyamukimye yasimbudde mu kiro, atuusewo essaawa 6. Bafuba okubaawula, babajjewo, buli omu bamukole kyebeetaaga. Jjukira, babajjako amasimu, bakozesa rub-a-dub style. Now omwana gwe bayita Nankya Charlotte gwe babadde batwala, agent we owa Spin Labor Consultants, enamba ya ofiisi yaabwe eyabamutwala yeeno: plus 256 700 799 333. Eri bw'oteekako code plus 256, gwali e Uganda otandikira ku 077 as usual. Aha, 700 oba 7 799 333. Ababaka ba palamenti, mutuyambe nga naffe bwe tubayamba. He, mutuyambe ku nsonga zino. Ono omwana omulala gwe bayita Naŋŋendo Swabula, Naŋŋendo Swabula, enamba ye, ono ofiisi ye ya Time Masters, simanyi Time Master. Enamba ya agent we eri +9 +256 +256, eh? Aha, 757 166 187. Mu Luganda eri +256, aha, 0757 166 187. Oyo yenna ngendo Charlotte, eh? Swabula. Ate oli gwe twasoose ye Charlotte Nanca. So waliwo n'oli gwe twagirako luli, naye twongere omuyamba ensonga ze zireme okufiira mu kkubo, naye tumuyambe. Bonna nabapositinze gyebali, gyebali ku page. Tulabe nga tubayamba. Abaana bakaaba, omwana yeerumika bw'awulira ku Clorox, simanyi Clorox, ajja omusaayi mu nnyindo, naye babagaanye okudda ewaka, babagaza obukadde 16. Oli omulala ye Naabirye Mariam, Naabirye Mariam. Enamba ze, enamba za kampani eyamuleeta bagiyita Atlas, Atlas Impex, eri Ntinda. Enamba zaabwe ziri 0702 01 63 15 or 0705 443 133 or 0707 013 033. So abaana abo tubayambe. Nsobola, nyina access, nsobola okuyogerako nabo, but they are crying, bakaaba, bali mu maziga. Buli omu kyasobola okukola, abantu bano tubateeke ku nninga, naddala ofiisi z'e Uganda, kubanga bali ab'e Saudi bagambye, mugambe abaabatuwa, mugambe ababatuwa, ababatuwa. Aha, ono omusajja omu ono wa ofiisi eno ey'abannaŋŋendo yaŋŋambye, ne bwe munaagenda wa, tebagenda kudda Uganda. Kambalage nti ffe tuli mu gavumenti. Musajja Munyankole. Namugambye, gwe kyoyogerako okimanyi? Nagamba, kati nange kankulage. Naye nemugamba, nange kankulage. So yagambye be bali mu gavumenti. Bulijjo sibagamba nti gavumenti yebatwalira abaana bammwe bweru? Saalaga nti abaana bammwe babatwala kuseegera bweru? Yagambye oba bazza omulambo, bazze omulambo, tebagenda bazza Uganda. Nze ngamba bajja bazza e Uganda. Mukama bawe omukisa. Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo, nkwebaziza olw'olunaku lwolwaleero. Mukama Taata, weebale nnyo, weebalire ddala, kubanga oli mwesigwa eri obulamu bwaffe. Buli lunaku otuwa ekigambo kipya ate nga kirala. Kati olwaliro lwentandise okubuulira, si ggulo, si luli, ah, ah, leero lwentandise. Mukama, obumu tubwagala mu nkambi yaffe. Kati tusitule olutalo, tulutwale eri ow'omulabe waffe. Naye Mukama tukwebaze yatujjira, Mukama tukwebaze yatujjira Museveni ku ntebe. Mukama, Museveni ali mu kubonabona, naye yongeramu nnyo nnyo nnyo. Jjo bayise enkuba ku ssaawa 6 n'egaana. Enkuba yeetonnyedde essaawa 11. Nabweza Museveni, mpite enkuba otegeere nti nze nsinga nderya. Nderya yagambye ku ssaawa 6 zennyini enkuba etonnya. Enkuba yagaanye, yatonye eyo eyo yatonye. Temugitya, yabadde tebagasa. Katonda yabalaze nti mu ggulu enkuba gyeri, naye si ku pace yaabwe, si kugikozesa bo bye baagala. Aha, Katonda byayagala. Weebale nnyo Mukama. Mukama nkwebaza kubanga Museveni buli kyakola atomera. Mukama nkwebaza. Mukama okimanyi waliwo abantu abatamanyi nti Museveni yava ku ntebe, kati nabo leka bakirabeko. He, waliwo sebe alinza okukiraba, ye ali eyo, ye ali eyo omutima gumwewanika, agamba banaye Museveni ngaatuli bubi. Waliwo ffe abalaba nga yavaako dda, talina kyatugamba. Ate kakati atugambe ki? Atugambe ki? Nze Museveni talina kyaŋŋamba, kubanga mu nsi gye ndaba ey'omwoyo, bw'osoma Bayibuli nolaba obubonero bw'omuntu aggiddwako. Mukama yakola bw'ati, siriimu akola bw'ati omubiri. Siriimu alya ebintu ebirala byonna, alya simanyi white blood cells, blue blood cells, red, byonna byonna nabirya. Kati buli kalwadde akajjako ne kakuyiikiriza nga ye siriimu ali mu mubiri yeebase. Siriimu si yakutta, aa birala byebikutta. Sirimu ye akola ku kiri kugonza eri nobeerawo, omutwe no gukuluma, okutu ne kukuwuuma, eriiso ne lijigijja, amagumba ne gabwatuka, omubiri ne guwoomerera, empewo neeyokya, ebbugumu ne linnyogoga, wenna nga tobitegeera. Nogamba, "Maama, mpulira ebbugumu linnyogoga." Ne bakubuuza, "Ebbugumu linnyogoga litya?" Aa, sirimu ye si yakutta, aa ye akola ogugwe n'atuula. Immunity, immune nekka. Kakati Museveni immune yakka, ali awo alengejja buli kimu. Kati buli ekijja kikuba ye, buli ekijja. Naye Mukama weebale, naye Mukama watuwonya Museveni. Akasajja ako katukinako nnyo e Uganda awo, naye Mukama weebale okukaswaza. Museveni oteesa okutta ente z'Abanyankole. Bulijjo abagamba mbuno babe njagalayo ekisajja bulijjo ekyewaana mbu Kinyankole, simanyi Museveni Munyankole. Okeere ku makya nga faamu yo yonna eridde ebiwata by'ente byegundi bya ffene, ogisange ng'erina ekifene mu kamwa, ng'efudde n'ekifuene mu kamwa, ogambe mutabani wa Katongole yayogera. Otegeere nti Museveni si Munnayuganda, otegeere nti Museveni si wuwo. Ate mukyakyakyamba Omuseveni wammwe, mwatwala abaana bammwe, banaye mugende mulwanirire ekintu kyaffe, mugende mulwanirire, ne mubarecruit nga mu SFC. Kati agenda kukozesa SFC okugabira ente zammwe obutwa. Immune ya Museveni yafa. Kati ate gwe eyagamba, "I'm going to protect the Uganda, the people of the Uganda, to protect them against violence," kati ye master of violence. Ye yennyini yakyogera, "I'm the master of violence." Ate gavumenti ebeera etya gavumenti ate nga ye master of violence? Immune yafa. Kati ayina kukola fujjo, kukola bimenya mateeka okubeerawo awo. Genda osome Bayibuli, bw'okiraba ng'omanyanga nti oyo entebe yagivaamu. Mukama watuwonya Museveni, ate n'ogenda otuwa pulezidenti ali Magere atamumanyi. Genda okyaleyo, teri kinnuma nga kuba sikyalangako Magere. Ekyo ekintu kinnuma, naye lwendidde e Uganda, abantu bange temunteegera ku kisaawe, munteegere Magere. Tewali asooka kundabako nga sinatuuka Magere. Ne bwe nabeera ku geeti ennaku 3, nja kubeerawo. Kati mwe abankima, munkimanga Magere, si ntebe. Nsooka kulaba ku pulezidenti waffe omwagalwa. Bayibuli egamba nti awo abanyigirizibwa, ababanjibwa, abalumizibwa ne bagenda mu mpuku y'Omwedulaamu. Kati empuku eri Magere. Bayibuli yensomesa Samwiri ekyokubiri essuula 22. Genda yosome Samwiri ekisooka, ekyokubiri, ekisooka essuula 22. Samwiri ekisooka essuula 22. Awo bonna ne bagenda mu mpuku y'Emagere. Weebale nnyo Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Kati Mukama wamakola bwoti, kampu yaffe ebeeremu obumu ng'obwali mu kampu ya Peetero. Peetero yabakunga bonna nga bali bumu, Bayibuli egamba, ne mu kulya. Naye sebo weni up bw'atuuka okulya ng'akyuka ng'agamba, "Banne owange mugira mundekamu." Kakati okyuse ku kubusi obukubusi, okyuse oganye okuwa banno ku kyokulya nga tukyali ku kyolo, tukyalya kyolo. Naye waliwo we tulaga nga ffe tulina akatiba. Kati banno baba tobawadde ku kyolo, mmwe mubeere bumu ne mukulya kyolo, kubanga abo obumu bwe mugenda okukozesa wali nga ffe bagavwana. Gavwana wa Bank of Uganda oba yani oyo, nze temugimpanga, temunsibira bwereere. Mbabuulira, nze mumpe birala. Aha, temumpanga gundi. Omanyi ye Museveni awa buli atasobola n'amuwa, gwe gavwana, gwe gavwana, gwe gundi. Ebyo nze temumpanga ebyo. Aa, nso nkudde nengenda ntema lumonde, nenga maze ngenda kutunda butunzi lumonde. Nze nsapulayinga kasooli mu State House. Wabula Mukama, Mukama otuwadde ki Uganda ekinyuma. Ffe twanyumirwa dda Uganda. Abaasimatuka omukono gwa Museveni, Uganda etunyumira. Ate atugamba ki? Nze okuva lwe nalaba Museveni ng'omusamize amuggyemu empale, amuvugisa eggaali bwereere nga ebeni, nalabira ddala ddala omuntu avuddeko omukono gwa Katonda. Musajja myaka 90 ovuga eggaali, tolina mmotoka, tolina mmotoka, olyoka ovuga eggaali, tetukuwa mmotoka. Emmotoka, alina emmotoka kisanvu, ali mu kuvuga ggaali. Toyina kyoŋŋamba. Wamma Mukama weebale okutununula mu mukono gw'akasajja ako, ate n'okaswaza. Mukama, swaza Museveni, afe nga n'omulambo gwe muswavu, bagukweke na bukwesi, bagutolose butolosa, bagudduse buddusa, bakweke mukweke, bamuziike na kiro. Eh? Omulambo gwa Magufuli gweyagala ne bagamba enkya gugenda kugenda Madagascar, luli gugenda ku nsalo egundi, luli guli Mutukula, kati gugenda Bukoba, luli gugenda Myanza, luli gugenda TZ, luno lugenda Nairobi. Talina wataatuuka, guli awo gulya futa. Museveni bakuziike nga lukodo, tusigale nga tugamba oba Museveni tebamuziika, nga tetumanyi oba lukodo ali Switzerland oba lukodo. Mwenna mugabane ku kikolimo kya lukodo. Katonda n'akuyita omuweereza n'ogenda oweereza abacwezi, ate bakuziike ne state gundi. No, wabula Katonda abonereza mwe mwenna abeewagira ku Katonda. Muyigire ku lukodo, bamuziika kiro mu nzikiza. Omufaaza eyaweereza Katonda under Bishop Odama, Odama mumumanyi? Wamma Mukama weebale nnyo okutununula. Nsabidde abalwadde, nsabidde abanyigirizibwa mu linnya lya Yesu. Waliwo omukyala ogambye olina ekizimba kikumazeeko ebbanga, genda okikulukute mu linnya lya Yesu, genda okiflushinge, genda okiflushinge. Bw'omala okiflushinga ng'ojja n'otugamba n'oŋŋamba natuwa obujulizi mu linnya lya Yesu. Genda okiflushinge kigende. Eh, mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye, amiina. Gwaleyo ogamba nti, ayi Mukama, olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo, nenzikiriza n'omutima gwange, nenjatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama, ndokose mu linnya lya Yesu, amiina. Katonda omulungi owekisa abampeera omukisa. Mukama abankuumire, nange kaŋŋende mpummulemu obuuma obusobozi. Aha, bane mulindeko nsembyeyo kino. Waliwo empuku y'abanyazi eri Busoga, waliwo woteeri gyentegedde eri Busoga, bagiyita Muzuuli Hoteri. Muzuuli Hoteri eri Kamuli, Namwenda Road. Nammwe kati satellite zijja awo we watuula ddiiru zonna ezisse Busoga, okubasimbisa ebikaado, okubabbako ebikaado, okubalumisa envunza. Meeting zituula awo. Woteeri bagiyita Muzuuli yakadaaga. Mwesirikira ab'ebusoga amwini Busoga naawe. Mukama abawa omukisa. Nze ntemye.